Naganda temwagala bagambako naye sira kibi Alex kyakoze n'eki n'ekimu. Badasa mubamanyi mmwe engoye batereka bagenda mu ezo zisho zaabwe ne batereka engoye ziba zibunya. Naganda temwagala bagambako naye sira kibi Alex kyakoze n'eki n'ekimu. Badasa mubamanyi mmwe engoye batereka bagenda mu ezo zisho zaabwe ne batereka engoye ziba zibunya. Be bana basajja bogenda okusanga enkya nga abankubira amasimu buli lwe nzija ku live oba badalu badde nkyabagamba. Be bana basajja enkya bojja okusanga nga bakaka abakazi okubanoona emikira naye nga bakyafu kyokka kati nga bakyali bato bavubuka bato babagambako muli awo muliikaanaliikaana. How can you go for a performance ng'owunye ogenda ku TV ogenda kubeera ku National TV ogenda kubeera ku National TV nambo jo unyaunya muwunya mutya kafananye mwaka akagologosi kanyumidde bambi munya kalina engeja katuddemu bambi bitaata kyaka bidduse na budduse okufuluma sanyu ka TV bidaling. Alex naye naye nawe nno naye webale bagambako wamma you're making the men for tomorrow. Toddemuddamu kulabika wantu nga muwunyawunya nkyamutumire konkombaamanege wava mu buto nga tonaaba temwagala bagambako ku kintu ky'okunaaba. Everyone kamukirabe let me go back to my business naye nze ky'okuwunya kinyumidde. Nadala kali kakatiuni bambi akasajja katto ndowooza bawulidde nga n'empamyo zibatujja baagala kukuniya kupama. In this life, in this industry, you need some people who can give you tough love. Stop tagging Alex as a bad person. Industry what Alex is doing, achimanyi bulungi, si musajja musiru. Temwagala bagambako kuwunya kunaba. Yes, tiyandi bagambye ku TV, but also these contestants. Did they know they were coming for a performance? Ate baddansa mwe abawolereza baabwe obwana temumanyi baddansa engeri gye bawunyamu abo naddala abo baddansa abo naddala nga mulenzi bawunya okufa obufi bawunya okufa obufi nze bannaye I just can't gaikye mulumye ne feesi n'ekyuka. Munya omuntu oyinza kuwunya and it's the truth toyinza kuwunya ng'omuntu yadde babadde bava ku street ababaana be muwolereza yadde babadde bava ku street ababayaye tebabula zawalagi tebabula za njaga tebabula za gamu w'okunuusa amafuta naye basobola okubula za sabbuuni. Music is about branding and branding comes with your hygiene, how you present yourself. Mulekera okuvuma Alex. Mulekera okuvuma Alex because he showed them tough love. That is tough love. First of all, that is a man. Ali kuyigiriza abasajja banne. If that comment came from a woman, maybe somehow. Twandwadde tugamba why naye wandirese basajja banne ne basajja bannaabwe ne babagamba naye omusajja omukulu he's not stupid he's someone who is an elder. Namba emu namba bbiri alude mu industry he knows what you need as an artist or as long as you are an entertainer oli mu industry amanye ekyetaagisibwa munaabeko mbwa mmwe. Munareko buleka abana babagunjule. The problem with Ugandans, our people in the industry, when people tell you to come and tell you the truth, you start
shouting. This is bitter truth. Yes, maybe the boy's esteem was lowered a bit, but this is tough love. Okitegeera nze mbagambako oyo musajja singa tayogedde kukwaba abaana amazima. Trust me, in the next 2 months those boys will be the most cleanest boys in whatever kamoli they decide to go to. Nkimanyi bagendagenda mu kamoli, that was really embarrassing though. Bagendagenda mu kamoli, but they will be the most cleanest people. Even when they come in, like they finally make it through in the industry, they will be like the latest. Okitegeera naye mulekerawo okuvuma Alex. That is an elder number one. Alude mu industry and he's a critic, he's a judge. Like what to say, chakola chimanyi. Mulekerawo okuwunya. These boys, more especially that age, if you don't tell them the truth, they are the men that are going to be the shabby, dirty men. Encha nga bawunya amaze wiki namba tanabye. Akuyise uwe, ayagala mangwena, manege machafu, unya kuto uruwombe, nuansi omubi kureba, tosanga kawunga buli wamu. Beba abasajja, beba taga ambakonga bato. It is too bad and sad that this happened on TV. Nemu leke bagambe kaba, obana bato, tebana baku chama nyo. Webaba siri kila neba chami, dadadadada, neba beda ni kustage. Atendeo, that is even small. Baso nubo goba. They might miss bigger deals in time to come because of kuunya. Kulokubanga tebaba gamba. Kuwama Alex, thank you. Let me go back and mind my business. Bana ye karieri, akabade kafanane nchima. Mukalavye. Kaete kafanane nchima ne oru gede. Oru bagambye muunya. Nikatunona. Nikatunona kubande wabu abawunya bane. Nekaza bambi mukafukira wenchima. Oh no Alex, tukoze kuvinyo nawo olimba muzeyi webale kuyigiriza kugunjula basajja na gwanga ekwange pya basajja bencha webale kubagunjula ne mama tata olulala tolebeza nnyo mu mwana nawo olimba. You are very right, ne tolebeza nnyo mu mwa kutevyo swaza abana babazukulu. Actually ababa bazukulu no baswaza bambi nozabuli dengo obulengo obunege bonna bunanuka nga bugwa wansi, because that was so embarrassing. What the freak, that was so embarrassing. Kati abayimi muli mukunoonya abaana. Webafunide transport okutuka kusanyuka TV mulowooza okufuna ezo ensaasi ze batadde wano babita batya nsaasi banana leaves bye batadde ku gundi yadde batambudde okuva ewaabwe still bandiguzeyo ka tissue nga bamanyi bagenda ku. That is what that you get in the industry when you try nonsense. There are people who are in the industry to shape the industry. Not everyone is going to be treating people nicely. Eh? That was bad for the side of the boys, but they needed it. That is tough love. Alex, oh yeah. The castato ngamba koko ambara kale ganze ndoke. Aten naba. Si na bi oya yu na bi unyisa ba antu mukwa ba. You said it. Lakuma ne tulisa. Fanai, nzakanzira ku mini mujange mbaveko mbadenze kusokerera abana bafanya mafanani denge nchima buli Facebook ejude buli in fact not just Facebook ku TikTok, Instagram bana biba trending mubanonye mubatwale bana be mubamweriza na daino wansu amanege waloga na bibine bize bilemene no wansu manege mugasale mubagulia roll on. Okitegeera, empower them, get for them jobs. Get for them things to do. Because no one I don't know. No one is going to go. So you're not going to go. Because why should I shower? Kuva kumacha. Uwe datuli wano mugeto to see pinga. Hi Vanel. To see pinga. Si unya. Steady. Tu ina shokali za wendi. Mubafuni le midi mawana. Bakilinge. I don't know. Seba unyisa. Etusoba unyisa. Together, I'm looking for these kids. Where are they?
mukati mwagala bayamba. Mwagala kubayamba nnyo biki. Basokera deyo bayige n'okuzina. Toyinza kubunya. Toyinza kubunya bwe batyo. Ng'oli muntu. Nange nabadde eno engeri Alex gye yakozemu feesi ye nabadde eno nange ngampulira ddala abalenzi bawunya. Olugambo tebalunkubira. Maze lokopya. So you guys, me, I just came here to laugh, Vanel, hi, this gossip that is going on here, you might not understand. It's about something that is, some smelling boys back home in Kampala. They came for a shop and they were smelling. So the judges didn't even get to, not all the judges. Some judge didn't even concentrate to see their performance because they were smelling, and he told them to go and shower, like they should look for, you know, ways to shower. And now everyone is saying this guy is bad. So I olugamba mumunabye. I've even translated in English. Alex, oh yeah. As for the boys, sorry. Nay, that is a lesson to learn. That is a lesson to learn. Even if people are laughing at you, that is a lesson to learn. Don't lose your self-esteem and confidence because of that. Take it as a lesson to learn. The next time you're going for a show, shower, you know, get yourselves ready, rehearse. Master the dances, master your performance, and then show up. Otherwise, you will smell. Mujja kubunya, nze mbabulidde. Bye. We have gone back to mind my business in Kamoli scrolling. Shoo, shoo, shoo. Mulekera wokunya mbwamwe. Ate nekino abasajja abakulu nkibagamba mmwe abasemba. Let's leave the boys alone. Nammwe abasajja temwagala bagambako okunaaba. Ge mazima. Kibulaba buli omu nawe ali kuleekaana. Because no one wants to be told that they are smelling. But it's something that is very good. It's very, very good. That guy is, you know, making the gentlemen of tomorrow, besides them being artists or entertainers or dancers. Gasajja mwe muyigo okunaaba. Mwe baba batagambako nga mukyali bato, younger than this. Muyigo okunaaba naddala baagala obbakumba aga amanege. Munaabe. Kwata amanege gakuute kuute eno saidi gawenjule wansi binula. Kuuta. My friend, before you start there blaming an old man for telling people that they are smelling. Back to Sarati.